Mukyala Bindeba, obituuse isi birungi munange. Reepi ne mujjawe, kaakati ate wano we tuli mukwano gwange bannange. Naye nga ku saidi ezeno agavaayo si malungi, ensonga ziri ku poliisi. Lwaki biibino? Dia wange penge penge MC Richie mukwano gwange biibino balina bibatuwa oluvannyuma lwe basisinkanye omukyala Babi ne Bobby. Biibino ebiriyo, so ng'ate congratulations Balongo ku saidi ezeno ye junior ebyokunoonya minisita bitute ku levo ndala. Wuno mukwano gwange erinnya aliko byewo agasinzeeko wano kuna oliko Evrena Habiyuji dia wange kansenti oli bulungi. Subscribe ng'atanaba notification bell giseeko video ozifunire mu buti nga bulijjo tugenda sooka na kulaikinga video kibeera kikulu nnyo. Bwentyo mba ntandikiddewo butereevu n'omwana mulenzi Brian Wako. Brian Wako yakola omukolo baakola okukyala era nga munange lyali ssanyu jereere, ne mbikuleetera wano munnange omukyala abadde lubuto era nga tetumanyi naye nga ennaku z'omwezi 22 omukyala oyo yakubyewo Balongo era nga Brian Wako avuddeyo n'atugamba nti mukwano ye n'omwana n'abaana ne Nalongo bali mu mbeera nnungi nnyo nnyini ddala. Congratulations Brian, tukwagaliza ekisinga. Bannanga abaana beevudde Abalongo omwaka guno batazadde tugezeeko omwaka ogujja tunaabafuna naye nga tubaagaliza ekisinga ku saidi ezeewe. Nkuvuga nkuzeeko ewa VJ Jingo munange agaliwo galaga nti yakoze okukyala naye nga ekikulu nga yekyadde w'abaani munange ex w'omwami omuyimbi Haluna Mubiru munange gyagenze maaso okubeera ng'akyala kaakati ompulirira omugambo baddiya nawe gy'oli oli ayina ex kwegamba buli omu ono ayinza olemwa oba oyinza olemererwa. All we can say is congratulations VJ Jingo ne mwana muno, tubaagaliza kisinga fumba toke va ku bigambo by'abantu abo bajja kwogera mpaka naye nga embeera y'obwetyo bweri ku saidi ze muna mumubunyiza social media naye nga bwe nkuvuga nkuzeeko ewa Like a Music ekanga yakubye musuuza ku mutwe. Jukira waliwo olugambo Like ono ne musuuza beeyagala nga bwe gambye lugambo munange Like nga bavaayo bamubuuza musuuza story kyagambye yoyo mwezi nga akyatayisa sisa kwagala basajja kategori yatasalawo oyo gola balina bakyala bangi naye munange bonna tabaliiko tali willing kuba wabudde kubafuula nti no munange bakabi mu bulamu bwe ekitali wantu awo kakati ba in-laws bagaye nti mukwawe yalimba minisita yamuluma era nga balabagamba nga bulijjo tebabyogera nga musuuza tannafuna naye nga munange bwatyo Like bwasobodde okubeera nga ategeeza ensonga te bwe nkuvuga nkuzeeko eno. Omwami Dr. Kizza Besigye yazaalibwa nnaku olweggulo, happy belated birthday, tukwagaliza kisinga naye ng'abantu ebirabo eby'enjawulo bu message babusindise naye nga embeera y'obwetyo bwe yatambudde ku saidi zeyo. Haja Mel Kakoma alomba dua, Haja Lwakusoge na birenga atezo obulamu bona dua enamba ye ku screen ebeerawo mukubireko mwebuzeeko ajja kubeera nga alomba dua ate birenga abiteera. So ng'ate bwe nkuvuga nkuzeeko ewa mukyala Zuena Kirima omwami Byebe Cool munanga agamba okyegendereza emikwano gino egituli okumpi ne famili tebatugulaako ne wabula bajja kwewola bajja mu mbeera nga discount ntono bajja kwegamba wekitiibwa abantu abakugulako nga tobamanyi they come from afar ne bagamba tugenda gula ku muntu wa foyo za munange kyegendereza ojja kubeera ng'okiraba gino gye tuyita emikwano gyaffe they do not support us wabula abantu betamanyi bebatusupportinga okusinziira ku mukyala Zuena Kirima ogamba otya gena mu comment section obeere nga otuwa endowooza yo ku nsonga ey'omukyala Zuena kubanga munange etambula nnyo ku social media gade why not nkulageko mukwano gwa ensonga te bwe nkuvuga nkuzeeko eno ngenda kutwala ew'omwami oli omujjukira mulungi ebyatuuka ku mwami Kyagulanyi luli nga bamutadde
house arrest na baduka ko ee ni wamuno nyeno neri ngatala liko mwami oya mvuga mutaxi ila they had a conversation together mwona angeho mwami oyo mbu bosi wolo amla wanamu jake mutoka wacho avudeyo yega hidile umami chagulanyi amufunile umulimo kubanga mwona ange embira mwali sinonji wate na kamukuva boya mtu wala ko bintu biata buka busika tumsabire abirenga achita msungate bwembanga nkujeyo nkuvuze nkuziza ko eno ewasibo omumbeja Katrina Sara sangalia mbogo munange ye chakalira ko kubaje myaka mwagana kuchikiriza mkwano naye nga nabya ko ngamoyogeze eno nebi munange yabade ne Joshua Barak omwami oba boyfriend owa etani each tabadde wantu awo kumbe ne etani yali mu byuma yatabula kanyumye nnyo yokuleka ngoli mulogo naye nga kanyumye nnyo mkwano gwange katamde ngambye why not kanka kulage nga bayimba dalira dalira kanka jeyo eyo enkuze ko ewa nakangubi munnage bino byagenze Dubai tana chatala byene silimu yamulabye mu bantu era nga loja silimu ali Dubai yamulabye mu bantu kukubo naye nakangubi kati ne agamba tugende diya wange silimu ali Dubai omumanyi tolabango yogera wawano wa mulabiye ari Dubai atevunya atenga bana Uganda bibali bamutamuza abana bafa abawano abana bafa abawano asanza abana ku street abetunda nga bayine nkovu bayina magondo gondo balabi kabubi basi ufubali ngo bogologosi betu ne misara ne kiroba ku street soko rwachi tebe ko mawano okwa bobo tebata wana ya balabi nga balwadde naye nga bana ishitonde mama flower ole mwana nga kwembanga nkuvuze ngoje ko eyo kankuze ko ewa Sheila Karo Gashumba munange onogola ba bafuna mu butakana ya ne muzeye era yatugamba munanga mazibanga tayogera naye abazadde bano they say what they love us wadomunyiziza ulira love omwami Gashumba jayogeza eri mwala we yes yamunyiza nenga munange bwati wasudde kubiranga ategeza kunjala ku makeup anchakiriza oba chakakasa ne wobo ufotya Sheila Gashumba is among the girls abali abaina skin ili so nacho mugwanga lya tu Uganda tamanyo omwana we lwaki tawulira uno omwami Gashumba katini tugende dia wange nze naberanga ne shiro yo gatuyomba buyombi ku makeup oh amaga lokama ndairanga ntya Allah ku bantu 10 abashoka mu Uganda muna abaina skin esingo bulungi eshiro yo wadde kaskabo ekati ku mubirigo okuva ku ruviri paka ku kigere nenda bulijaga loge asoka mu makeup taina kantu konna ka wadde kaskabo ekati ku mubirigo Sheila Gashumba ndairanga ntya Allah na yenga asoka waliwe kololo mukwano gwo muwala ku cement bakolya makeup atende sendo zimanyi bitwala 15 makeup 15 ne tuyomba ne nchita achamwe kuba era chamwe kuba ne tuyomba ne nchita nenga gwe katonda gwe kuba waliwe abantu katonda ba Maria ko budde bunji nga abatonda nga taina wadde kaskawa de kapimpo kwa namola ba from day one nga muto nga muto onteke na do katonda ya Maria ko budde ba mutonda na ye na ye kuba makeup umpuri ya loza omanyiru wachi her friends ni kwa anu je ya ngamba daddy bin chwe mucho bima antika antika tigwe banomana wa dot com olumu na limba bola yeyo ne mugulire yu tulira nga muto na ngamba daddy thank you so much but next time consulting I like that banomana wa dot com mauri ya kama kwa nagira dala chinze bie nese ya chikande ni mbi yombe la muna ye ya chikande kani kusasa achi nze saga lezo njala mpamvu naye aziteka ke mpamvu nekibiyomberamu nembikoyiramu kati one day ampereza ebifaananyi ng'ali ku njala ze ziri Uganda ngenda ngamba I hope you like this piece kubanga kimanyi byenkola ki byenjagala naye nokola ki tewali gwe mulembe okigera ndowooza onookola ki oyogera n'olulya ng'okoze ki kati onoomusibira ku CPS onoomusibira ku CPS nga ba agements be bonna nabo ze bakola ki zebayina chuketed wobeerawo omwana gwe weezaalira n'akutereza bamulayini wemba andi ebiseera ebisinga bamu ne karakita yo naye nga omwami Frank Gashumba wali naye nga bwasudde okubeera nga ategeza bwe tuddake juni yanoonya minisita olowooza minisita kaakati gwasimbyeko nyisira yaani kitonde junia wuno kati ne tubeere nga tweyongere mukwano gwange mugasinzeko wano kubanga baba yatula ekintu kyatula enaggamba bw'oba oyagala ekintu kiggwe ayogedde kati ne tugende yeno so nonya bakazi bayina se abagale sambinga kino
dole nkumi tano. Munange penge penge yomu kubasisinka nyomwa michagulanyi. Nenga ka, zendabanga atatulimba mumu atuvuze nyali. Kapati katini chata, banange chata lojiza. Penge chata alabye. Mwalabye binji na hati ya alabye bisinga huku. Banga banange uno katini. Tugende yomu chala Remy. Nina Richi na ye mumaso awo dia wangu. Ati natekede wachi babi ya Remy kasajja yako simayiru. Yata debo ati simero we daji biba mewe ya ndabi. Ngamba zayo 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 tonete na buzibu. Wakati yao yaba data andete do buzibu kuku bobo tayimba muranda. Yaba data andete do buzibu kuku bobo tayimba muranda ni. Ainaka yimba kia genze na yimba onga ndaba mukazi wa simayiri nga namu wabu kisi bunumbu this is my day to you. Banange, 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 banange. Nenda banga omulanda ni wabira uomu sege guna. Binongei ba yimba geno mune gutega. Bina misege jitega tega ba yimbi ya jibazina. That was every girl's dream. Maybe say usawe yubli mukazi yaba da uli lato nja wansi oiro. Niagala kakwa atabo wa ninga security. Kajaja karina security. Ono sibi wa nabaguri. Sibi wa mulia nyama. Boso bulo kwa kusesi. Nga nomu kwa atamongalo. Ona aliru wa dikonomu lala. Biachi uka siyo yo we ndongu. Na tuseni ngamba na la. Na sana. Ela bebe kuru. Nda kukubira moka kasimu mkubuli. Nya mula star. Chino chaduka. Chino chaduka. Chino chadu katu inza kuchisanga. Banangi. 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 Walwo gaye yavudde mu Amerika chaliwe pamaita Megadi. Uyo Megadi musajja mukuru ne banaya nyirira. Megadi atu yana bwati omutwe. Yina masaba soba kwa babera bali azibu. Baba de combination ya mikwano ji. Busirika devi wabade buli linga bulinga busajja. Ngali no busajja bwe budani magic. Ngabuli wali bwegezi wazaja se bunyirira buku baby goma obusajja se bwaye position inze. Ni dawa ndubi ni wakubye chiku. Nzuri ndubi ni ngize nasoka na kubachi chiku ni chaba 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 nagana. Ninga mala haulati. Ninga mala haulati. Nezire tu mukazi ya bado bomla na de wanga zeno bia. Ninga mbata tatu nywe na mugambi yani. Ah no bita desperate. Ngazene bia mubikuri. Aga danze mwenye na mtuli denga mabambi. Nga mwazeli ya gamba. Teba sobola. Temuli sobola. Temu sobola. Nga kogeinda wene. Nye. Kula kwa ya gara kuzitu. Kavaka penge. Mbo ya sodo kubila nga ategeza kusaidi. Eze nga tetu nagenda kupolisi masao. Mkwa nugu ange. Kangu iseko wana mchala bindeba. Alirubuto fena. Tuchimanyi hiranga mwana ange. Nga buwa manyo mchala ino urubuto uchuko. Geja njinde geje mwajichuka. Maso gatunguka. Kwe gamba ofuna. Ebintu venja ule uwe wawo walu na basigala nga bali nomo. Nga buwa aline yongila kubiranga alabi kabulu unji. Chisinzi ila mwana ange mchala bindeba. Aze achuka day by day. Ageze nyo. Nga buwa manya tena ya achimanyi ila achugira. Mwana ange ba inlozaba muhe. Shintu bachitua la walane. Bada kumchalo yomovu. Mwana ange achimanyi bulu unji.
bulungi asibu watu boyari inga taliru kuto obo ufaachi dia mwanya nge tuwa detu lia huka kati bata nisokula ibi ntunge bifana gana kubwa bito juga mchala Sophie ya vayo nga ya gala umami bindeba alabidide umana we nga gamba baby mama umami bindeba mwanyange baganti ya tansofana na mchawe mkwano kwangi ii au tuliku saidezeyo mpise mbi mwaze kuzeda kanku iseko kuchiriku polisi mkutuwale msirichi oinu mula bakubanga baba that's okay wano muna ngeho mwame fiki Gaza muna nge ya genzeko e Saudi Arabia eyo nga gena kuwiranga himba ukwaba do kuwiranga atuka definitely abaino kuwiranga receiving bwa abantu iranga muna nge habana wabaze okumu receivinga chigambi bwa mbu batolo sikakati okuwiranga muna nge atuka ati polisi ne mga jangu tukwetaga mkwano na inga atela siyeka na baba jibaze kubiranga ba mu receivinga echa kwasiza echitofu fik Gaza sina kubiranga chitegera ebinasinga oja kudambiringa nko nanga chikambi kwa mbu abana bano abatolo si mbu gabwe ko gambye bebavute ko obuzibo nja kujankuwe ebisinga ukakati bwetu jako eno MC Richie ya omanyi volotize ba mu wadegwe Ati ya badewe na ye mochivulu e London. Ilanga la baka tambika nukubango mwanu. Richie, nepenge pengo ole mwane inga ye Richie. Kasabu biwe ni yangambi, nkuwada masanyazi volu tuse mituali itano. Volu tuse mpade mituali eji itanangamba. Richie, you are the most expensive foot soldier I have. Nangamba wanji, nangamba baby Ferrari, you are the most expensive foot soldier I have. Nangamba baby Ferrari nkuwadde amasanyalaze volo tuse mitwale eji. Nze Richie nalina gwa. Abantu views zeyonge. Wabula Bobi Wine agaba amasanyalaze. Views ni zeyonge la. Likes zeyonge. Kati nteka ichifana ni mudachika satu chibela mu 1000 likes. Richie mifana ni miangibia debi funa likes saa tano. Ne Bobi Wine kwa kuwa amasanyalaze. Mba nangu liyo msajia ina amasanyalaze. Yangambe baby Ferrari. Kankutole reko kumasanyalaze na awe nguweko. Kati nambuza nkwe volutisi meka ni mga me mituwaru ibili na ngamba ngonge demu esatu. Nampa amasanyaze volutisi e mituwaru esatu. Na nyonge de mituwaru esatu kati nempeze mituwaru etano. Ho! Amasanyaze nzaga lina. Kati jo ya tuwa dene jiba ita after party. Yaba the exclusive. Ochitake hila. Ya ngambi baby Ferrari. You are the most expensive foot soldier ni ngamba Bobi Wine. Wevali. Irange na teka wano ne tatuwe ndala. Neyonge lukulumi yaba NRM. Ndozo ojiraba. Yenze nze kai na tatu ya people power. Ojiraba. Unedited. Olaba. Nangamba baby Ferrari. Toda mukusagira mstruggle. Ne mugamba wanji. Wanji president. President nangamba. Bobi Wine nangambi. Mr. Chagulanyi. Nangamba baby Ferrari. Olusi nkulaba usaga saga nyomu struggle. But baby Ferrari. Gwetola babigena mugwanga ne mugamba president impulira. Nangamba. Toda mkwe mamaza. Katika mkwa masanyalazi. Kati Big Eye. Nibamu tema kwa ukwa masanyalazi. Bamu jeke nkumitano. Nazo nibazi nyongira. Yampade volotisi emitualo etano mwen kumitano. Big Eye bamu tode kwa ukwa katunu. Nibamu mani. Banangi. Kati nza sinza mani. The most expensive foot soldier. Kati ngena kubana la izingira. Shofa kubali. Banoba nyindo za minya. Teba inabi balabi. Abu tewa inabe bala biyo weda bantu baba fuma. La baba nyampi abu. La baba nyampi. Nisa ya badeo wanusho ya badao. Katisa wazno tuli mkuchaking anda mani ya ze. Angambia tuchaking ya utu ya nzuku sida no kunzuku. Ushiraba. The most expensive foot soldier people power has. Ye baby Ferrari. Bobi Wine nangamba to jukire liye kamo uchaje tuwa kulira mumiala. Ne mungamba Bobi nzi jukira. Nangamba katiruichi. Sigara kuchitufu ne mungamba baby. I'm so sorry. Na mweto ndo dene mugamba Bobi Wine, I'm so sorry if I messed up. Na ngamba neta, omutu weyeto nda asonyi wewa. Ne mugamba Bobi Wine urusi mfaku mulamwa, na ngamba terera mulaini. Ne mugamba president ugambi echi, na ngamba baby Ferrari, terera mulaini. Kugambi mba dena gwa, nga sicha ina masanyalazi omusajja yantaddeka masanyalazi akukata kubukwasi bwati. Na ngamba baby Ferrari volutes emitwalo, etano njikuwade. Nemugamba lwachi bigi ai tomujja ko ne volutse ndale 15 na zono zinyongera napa amasanyalaze emitwale 5 mwe 15 volutse ochegede
kati newe nseka busesi abantu babera ko kulaivu nga balaba newe nseka busesi went ati naloka ngamba baby Ferrari I've given you all of the rights to make lives for people power ne ngamba wanji ati yagenzo kunsanganga nange ndi foot soldier netege kada kati jukira yenze foot soldier atasaba data simumenya yangambye gwe for foot soldier wakabi omanyi foot soldier atasaba data foot soldier atali ya chikomando musimanya nye domu nanas ne mwana Bobby olusiwe nenya business class abantu banjogerera abachala nabami kamba njolide haja meo kakoma alomba dua hajoge na moja wakisohe namba eri nonti musanvo musanvo tano emu mukaga nonti tano abirimo musanvo boso situka nogenda ewakiso naluvule obere nga munange oteleza obulamu otambude yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kuteleza obulamu mungeri chi wekwate haji ameo kakoma akulombere dua yoka atebibirenga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.